tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala bannaye atuyisizza mu nnaku zino ez'obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaseera kano oba akaseera ke tubaddemu kabadde akaseera akajjudde obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti olwaleero ffe akyatuwadde ekyengera ky'obulamu. Tewali kyengera kyasinze kubeera kya bbeeyi, la yubiu, tekigulibwa, wala yashtara, ate tekitundibwa nga bulamu. Abantu bangi babadde mu bulamu buno obw'ensi balina ssente, naye ne bubeera bulamu nti kyetaagisa kubeera nti babugula. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala abaggyeko obulamu nga niwe kibeera nga kyetaagisa sente mmeka, baziina bali rede okubeera nti bazitoola, baziwaayo. Naye mwana wattu kikwewuunyisa olw'okuba nti nkola ya Allah nti byonna ebyengera ebisinga obungi biva wa Allah, naye ate ekyengera ky'obulamu kyekisinga byonna. Kati ffe tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala akyatulekedde ekyengera kino eky'obulamu okutuusa akaseera kano nga tukyali abantu abategeera Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, ndibadde nti kwegamba njagala okubeera nti mbategeeza nti nakyo kyengera. Buli ali wano yenna yandibadde yeebaza nnyo Allah subhanahu wa ta'ala, niwe kibeera nga kyetaagisa kubeera nti kwegamba kuyimirizaawo lakabiri yeebaze Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera ekyo, yandibadde ng'akikola kyekyengera ky'okutegeera Allah. Olwaleero Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atutegeeza nti omuntu asobola okwogera ekigambo, la yatakallamu rajulun bikalimatin fihi ridwanullah, nti omuntu asobola okwogera ekigambo naye nga kijjudde okusimibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye nga naye tamanyi nti ekigambo kyayogedde Allah akisiimi, naye empeera Allah subhanahu wa ta'ala gy'amuwa yaba tagimanyi. Naye kikwewuunyisa olw'okuba nti ekigambo kyayogedde kiriko okusiimibwa kwa Allah, Allah amuwandiikako, amuteekako okusiima kwe, era ne kugenderera ila yaumi yulaqa, okutuuka ku lunaku lwagenda okusisinkana ekirungi ekyo Allah kyamuwadde mu kigambo ekirungi ky'aba ayogedde. Era n'agamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti la yatakallamu rajulan, omuntu ayinza okwogera ekigambo fihi sakhtullah, nga kijjudde obusungu bwa Allah. Naye mwana wattu kikwewuunyisa nti yayinza okuba tamanyi nti ayogedde ekigambo kyayogedde kijjudde obusungu bwa Allah, era Allah subhanahu wa ta'ala amuteeseeko obusungu bwe. Ekyokulabirako, abantu boogera ebigambo bingi nnyo, naye nga mu butuufu ebigambo ebyo si bituufu era tebigwanidde kubeera nti abantu babyogera. Omuntu n'atuuka n'okugamba nti Allah agaba kiralo, gw'okiraba nga kwegamba kitono, naye embeera gy'aba akireeteddemu yaba tasuubira nti owa Allah subhanahu wa ta'ala ayogedde ekigambo ekikyamu era ekitatuukaana. Naye kikwewuunyisa mwana wattu olw'okubeera nti kigambo kikyamu ky'aba ayogedde, Allah subhanahu wa ta'ala amuwandiikako empeera y'ekyo kyennyini kyayogedde ekikyamu, nga empeera yakyo busungu bwa Allah, ate n'abubeeramu ila yaumi yulaqaahu, paka ku lunaku lwagenda okusisinkana ekyo kyayogedde nga kikyamu, n'awangaalira mwana wattu nga ali mu busungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati bannaye, okutegeera Allah kintu kikulu. Abantu babadde mu zambi, bali mu kuzaaza Allah subhanahu wa ta'ala, naye ffe Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti yatususulamu n'atulungama eri obusiraamu. Nga sinaba kutandika bigambo byange, Ustadi omu yagamba mu bigambo by'ekitiibwa Malik ibn Dinari rahimahullah, Allah amusaasire, yagamba nti kharaja ahlu dunya min ad-dunya wa lam yadhuqu atyab shay'an fiha, nti abantu b'ensi eno baava mu nsi muno baafuluma duniya eno, wa lam yadhuqu atyab shay'an fiha, naye nga tebakombezebwa kubeera nti tebafunyeeko buwoomerevu bwa duniya, tebakombezebwa ku buwoomerevu bwa duniya eno. Baaliwo mu nsi muno ne bagibeeramu nga b'amaanyi,
ngera balowooza annahum qadiruna alaiha nga balabanga kwegamba ensi eno yaabwe bagyesobolera. Omuntu n'akuba ekifuba naye kikwewuunyisa, agamba Malik ibn Dinari nti abantu baava mu bulamu buno obwensi walam yadhuuku atyabu shay'an fiha, naye nga tebakombeddwa kuki ku buwoomerevu bwa duniya eno. Ne bamubuuza nti wama atyabu shay'an ya aba Yahya, buwoomerevu ki abantu b'edduniya abaava mu bulamu buno obwensi nga tebafunyeeko buwoomerevu bwa duniya? N'agamba nti ma'rufatillah, kwe kutegeera Allah. Omuntu yenna ne bw'anaabeera mu duniya muno nga w'amaanyi era nga mumulaba nga kwegamba wa kitiibwa era yasinga ekitiibwa ewammwe, naye ne singa kamutaana n'ava mu bulamu buno obwensi nga tategedde Allah subhanahu wa ta'ala, anaaba afiiriddwa ekyengera ky'okubeera nti kwegamba oba obuwoomerevu bwa duniya eno. Yenna anaava mu bulamu buno obwensi n'awangaala ku duniya kuno ng'ali mu bantu abategeera Allah subhanahu wa ta'ala, oyo y'anaaba yeesiimye era oyo y'anaabeera mu bantu abanaaba bafunye ekyengera ky'obuwoomerevu bwa duniya. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atuwa okubeera nti tumutegeera. Allahumma, muganda waffe nga sinaba kubeera nti nzija wano wadde atugamba ebigambo n'atugamba nti bannaaye, omuntu okwerekereza edduniya eno ekisookera ddala ne bwe tunaagibeerako emyaka gyonna ne tukola byonna bye tukola naye nga tetutegedde, wallahi tuli mu khasaara. Kino nkibagamba, tewali kisinga byonna kubeera nti muntu yandibadde mu bantu abategeera lwakyali mu duniya. Kati bannaffe batuteekerawo darasa zino, enkungaano ezifaanana bwe ziti, naye ng'ekigendererwa tubeere mu bye tupiikinga, omuntu ategeere amanye ekigendererwa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala amuwadde ekyengera ky'obulamu okubeera mu duniya muno. Kati y'omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kutugamba nti talabul ilmi, okubeera nti omuntu anyoonya okumanya, kyatteeka gyali buli musiraamu yenna, kyatteeka gyali okubeera nti anoonya okumanya. Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah musaasire, Imam Ibn Taymiyyah yagamba nti mu duniya muno mulimu ejjana Allah gye yateeka ku duniya kuno. Mu nsi muno mulimu ejjana Allah gye yateeka mu duniya muno, naye man dakhalaha, oyo yenna agiyingira aba ayingidde eri era agenda kuyingira eri. Naye yenna anaasubwa jjana y'oku duniya kuno Allah gye yateeka ku duniya, ayinza obutabeera na mukisa gwa kubeera nti agenda kuyingira eri gye tumanyi obulungi. Ne bamubuuza nga tebabitegeera nti Sheikh, jjana gy'ogamba Allah subhanahu wa ta'ala gye yateeka mu duniya nti yenna abeera agiyingidde ajja kuyingira eri? N'agamba nti kwe kubeera nti omuntu kwe kubeera nti kwegamba buli w'olabanga ng'omutima gwo gufuna emirembe ne gufuna obumativu n'obutebenkevu bwonna awali duruusu yonna, okusoma kwonna okw'eddiini, ng'owulidde nti awantu wonna w'oba owulidde nti waliwo okweyigirisa kwegamba oba ebikwatagana n'eddiini, naye nga buli lw'otuula bw'oti omutima gwo gufuna obutebenkevu, gufuna emirembe, n'owulira nga kwegamba toyina waasiwaasi yonna mu mutima gwo ng'olabira ddala nga mutebenkevu, okimanyanga nti Allah subhanahu wa ta'ala ejjana gy'aba akuwadde. Kati kino nkibagamba nti buli yenna anaatuula wano n'agumiikiriza, olwaleero si gwe mulundi ogusooka oba gwe gusembayo nti okubeera nti tujja kukungaananga mu kifo kino, naye enkola yammwe nti buli juma tutuula ne tubeerako n'okweyigirisa kwe tukola ki, kwe tweyigirisa. Tewali kisinga kino bannaaye, okubeera nti omuntu yeerekereza n'awaayo akadde ke n'ajja n'atuula wano, tewali kya muwendo nnyo kisobola kubeera nga
kisinga omuddu yenna abawaddeyo akaseera ke n'atuula mu kifo ekifaanana bwe kiti. Nga tugenda ku mulamwa era nga tukyalaba obulungi bw'okubeera nti abantu bandibadde beerekereza ne batuulangako mu ddalasa ezifaanana bwe ziti. Sahabiyun jalil Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yagamba nti inna ar-rajula la yakhruju min banzilihi wa alayhi min ad-dunub, nti omuntu ayinza okufuluma kwegamba ayinza okufuluma ekifo kye kyonna kyabeera awangaaliramu, oba n'afuluma amakaage n'avaayo ewuwe naye nga yenna ajjudde mazambi. Omuntu ayinza okuva mu kifo kyabeeramu n'afuluma wabweru naye nga yenna ajjudde amazambi, ng'amazambi g'alina mayitirivu. Naye n'agamba Umar ibn Khattab radiyallahu anhu n'agamba nti omuntu oyo singa faidha sami'a al-ilm, singa awulira nti waliwo okweyigirisa, waliwo ddalasa, waliwo ilimu, waliwo okweyigirisa okukwatagana ku ddiini, omusajja oyo singa mu kwekubiriza bw'atyo ne mu kufumintiriza ne mu kuwulira nti waliwo okweyigirisa okw'eddiini, singa atekereza najja n'atuula we mutudde bwe muti, kigambibwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu agamba nti omuntu oyo khaafa wa raja wa taaba, omuntu oyo afuna okutya olw'ebigambo ebiba bimubuuliddwa by'aba awulidde mu ddalasa w'aba atudde awali okweyigirisa eddiini. Ate bw'afuna okutya mu mutima gwe, afuna raja obwewaliikirivu, n'afuna ennaku ku ebyo by'aba awulidde, by'aba alinamu obukendeevu by'aba awulidde nga mu butuufu naye alaba nga mu butuufu ajjudde obukendeevu mu byo, afuna okutya n'afuna okunakuwalizibwa n'atakoma ku ekyo wataaba. Singa mu bigambo by'aba awulidde mubeeramu kwegamba ekimukoona, oba musajja awangaalidde ku mazambi naye awulidde nti kituufu, Allah ye musonyiyi era yasonyiwa abaddu be bonna, buli yenna asaba okusonyiyibwa Allah amusonyiwa. Omuntu oyo singa awulira ebigambo ebyo n'afuna okutya okufaanana bwe kutyo naye nenyekeza Allah subhanahu wa ta'ala, fansarafa ila manzilihi walaysa alayhi dhanbu, omuntu oyo atuuka okuddayo ewuwe gy'aviiridde nga talina dhambi. Kiki kyentegeeza? Nti obulungi obujjudde wano mu kutuula kwe tutuula kuno kuyitirivu. Omuntu ajja n'amadhambi nga mayitirivu, alina kituufu ebyonoono, naye akaseera k'atuula n'agamba nti kantuuleko awali ebigambo by'eddiini, buli lwawulira bw'ati ayina enkyukakyuka ejja mu bulamu bwe, ne wabeerawo okwetereeza kwe yeetereeza ye kennyini. Naye ekyo kyokka fataaba n'abeera mu bantu abenyekeza Allah subhanahu wa ta'ala, fansarafa ila manzilihi, omuntu oyo atuuka okuddayo gy'aviiridde, walaysa zambu, nga talina dhambi lyonna. Umar ibn Khattab n'atugamba nti fala tufarriqu majalisi ulama. Bannaye Umar radiyallahu anhu atugamba era atukubiriza nti bannaye temulekaayo kubeera nti kwegamba mutuula nkungaano zonna ziwulira nti waliwo okweyigiriza, temulekanga nkungaano z'abamanyi. Buli wonna wowulira nti waliwo omumanyi fulaani, waliwo abamanyi, waliwo okweyigirisa eddiini, mwerekerezanga ne mujja ne mutuula ku lw'obulungi obujjudde mu kubeera nti kwegamba omuntu yeerekereza n'atuula ku lw'eddiini. Ekyokulabirako ekisembayo ku bulungi bwe mbadde mbawa mu mbeera y'okubeera nti omuntu yeerekereza n'atuulako mu nkungaana ezifaanana bwe ziti ku lw'eddiini, ekyokulabirako omusajja asobola okubeera nti kwegamba akola kaweefube muyitirivu n'amala emyaka 20 naye nga kaweefube gwakola ayagala hijja, naye nga kwegamba akola misana na kiro butya bwafunye sente ezimutwala akole hijja. Naye singa azifuna n'agenda n'akola hijja, naye sooka otunuulire akasente ako kafunye abadde akanyoonya nga kwegamba akanoonyekeza mu myaka 2, naye ng'ekiruubirirwa kye kyakugenda kukola hijja.
naye singa Allah amugabirira hijja n'agenda n'akola hijja ate Allah n'amuwa alqabul okukkirizibwa ku hijja oba Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti akkiriza hijja ye, omusajja oyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti omuntu oyo akomawo nga kayawmin wulidtuhu ummuhu, ng'alinga woolaba olunaku maama we lwe yakola ki, lwe yamuzaala. Wegamba akomawo nga talina zambi lyonna, agenze n'akola hijja, era hijja gy'aba akoze nekkirizibwa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Olunaku lwakomawo okuva mu hijja akomawo nga kayawmin wulidtu ummuhu, ng'alinga olunaku lwe baamuteeka ku nsi kuno nga talina zambi. Naye ekikwewuunyisa, sooka owulirize kano, omuntu singa atuula awali ilmu, awali darasa yonna efaanana bweti, n'atuula nga tewali kimutuuzizza okuggyako ekyo kyennyini ekimuleese, agamba Allah mu hadithi al-Qudusi nti mu nkomerero y'okutuula kwabwe Allah subhanahu wa ta'ala assa munadi al-munadi, omukowooze mu bakowooze, nga malayika mu bamalayika, n'agamba ebigambo bino nga agamba buli yenna aba atudde mu lukungaano olufaanana bwe luti. Omukowoozi oyo agamba atya? Agamba nti kuumu maghfuura lakum, musituke musonyiyiddwa, Allah abasonyiye ebyonoono byammwe. Naye nga lwaki Allah abasonyiwa? Kutuula butuuzi awali duruusu, awali okusoma kw'eddiini. Oli agenze mu hijja, bagambye nti oluvannyuma lwa hijja Allah amusonyiye byonna, amadhambi gonna. Noono ali wano ku nkomerero y'olukungaano olufaanana bwe luti, Allah subhanahu wa ta'ala asa malayika n'egamba nti kuumu maghfuura lakum, bantu mmwe musituke, Allah abasonyiye. Naye ate takomye kubeera nti abasonyiye Allah, naye wakad buddila sayyi'atikum alhasanati, ebibadde ebyonoono byammwe bibafuuliddemu ebirungi. Abaayi temukiraba nga kinene? Kad buddila sayyi'atikum alhasanati, ebibadde ebyonoono byammwe mbibasonyiye, mbasonyiye byonna, ate ne mbibafuuliramu ebirungi. Naye sooka olabe omusajja akoze kaweefube emyaka 20 akoze hijja, naye bamusonyiye, akomyewo talina zambi. Naye kikwewuunyisa nti ebyonoono bye Allah subhanahu wa ta'ala talina kyamuwa mu byonoono by'aba ayina ate by'aba amusonyiye. Mukiraba? Akomawo nga kwegamba Allah amusonyiye byonna. Naye oluvannyuma lw'okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiye, ono ali wano atudde mu duruusu nga we mutudde bwe muti, naye Allah amusonyiwa. Naye oluvannyuma lw'okumusonyiwa, wabuddila sayyi'atikum alhasanati, ebibadde ebyonoono bye Allah bimufuuliramu ebirungi. Oli akoze kaweefube bamusonyiye busonyiyi kyokka, ebyonoono bye tebamufuulidde mu birungi. Naye gw'otudde wano talina na kaweefube yenna gw'oteeseemu, Allah akusonyiye, ate n'ebibadde ebyonoono bye Allah bikufuulidde mu birungi. Bannaye waliwo ekisinga ekyo? Kiki kye tuba twagala? Banegayirire, baŋŋambe, tuula, wuliriza. Twandibadde twekubiriza ffe bennyini ne tutuula nga awali duruusu ezifaanana bwe ziti. Ebadde taragibu, kubadde kukubiriza na kubeera nti kwegamba mutegeera obulungi obuli mu kutuula mu nkungaana ezifaanana bwe ziti. Ku lwaki?
olw'eddiini byebyo birungi Allah subhanahu wa ta'ala byateekateeka n'abiteekerateekera abantu abanoonya ilimu abanoonya okumanya kya kitiibwa nnyo kya muwendo era n'akaseera kaffe kano kebeere topiki yaffe ebeere paati ku topiki yaffe ng'ekwatagana n'okumanya n'obulungi obujjudde okumanya tukomenkereze n'ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala kye yasembyayo ng'era kyekikolo kyennyini ekya ilimu yagamba era Ibn Qayyim yagamba ekyokulabirako ku ilimu yagamba nti kama annahu la hayati l-ardi illa bilmatari nti ekyokulabirako ettaka lya duniya eno oba ettaka ly'ensi teriyina bulamu naye obulamu bw'ettaka ly'ensi kibeera kire ekyo Allah kyassa era Allah bw'assa ekire bw'ati olabanga kwegamba ettaka lyonna lifunye obulamu era yenna abeereeyo nga kwegamba mulimi agamba nti kati Allah subhanahu wa ta'ala kasizza enkuba kati ke kaseera kangende nnime kangende tugire obulamu bw'ettaka kibeera kire kya nkuba naye n'agamba ekikwewuunyisa n'agamba nti kadhalika la hayati lilqalbi illa bililmi nti kyekifaananyi ekimu nti omutima teguyina bulamu omutima teguyina kiki teguyina bulamu obulamu bwagwo ye ilimu eno gye tutuula ne tusoma era ne tuwuliriza yenna ayagaliza omutima gw'obulamu fa alayhi bililmi kyemukubiriza nakyo yeekwate kumanya yeekwate kubeera nti anoonya ilimu la hayati il-ardi illa bilmatar ettaka terina bulamu naye obulamu bwalyo kire kya nkuba wakadhalika la hayati lilqalbi illa bililmi n'omutima teguyina bulamu obulamu bw'omutima kubeera kunoonya kumanya ilimu kikulu era buli yenna atuula naye ng'ekimutuuziza yabtanuuna al-ilm ng'ekimutuuziza atuula kubeera nti kwegamba abeerako ne kyeyeeyigiriza mu bulamu bwe ateeke mu bulamu bwe abeera ku kkubo erimutuusa mu bulamu oba okulamusa omutima gwe era kyenjagadde okubagamba olwaleero mu darasa yaffe eno Allah subhanahu wa ta'ala alina ekigambo kye yagamba ng'akigamba omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama nti omubaka aligamba ebigambo bino era nga nange kyembakubiriza tewali ilimu esinga ilimu yonna ilimu esinga bye bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala ne bw'obeera eyo n'ogamba nti nze nyina ekika kya ilimu kyenoonya nayo ilimu tetuganye naye ilimu esinga aslul ilmu ddiini ulumu ddiini ilimu esinga byonna ilimu ya ddiini omuntu okubeera nti kwegamba amanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala kuba kyekikulu ye ilimu esinga ekibatuuza wano mwenna mujja wano ng'ekigendererwa kyammwe mwagala kuwulira Allah agambye atya omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam agambye ki kitegeeza nti bigambo bya Allah bye bituleeta na bigambo by'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba ki naye kikukwasa ensonyi olwaleero luno ng'abantu tetutegedde kyennyini kye baaluubirira omubaka sallallahu alaihi wasallam okutugamba nti talabul ilmi faridatan ala kulli muslim
nti okunoonya okumanya kyateeka ku buli musiraamu yenna. Abantu bali eyo baganye okubeera nti kwegamba beerekereza, okubeera nti basoma ilimu y'eddiini. Allah subhanahu wa ta'ala yasse ekitabo ekyo Qur'an. Naye Allah subhanahu wa ta'ala waatusaako ekitabo ekyo Qur'an nga hujjatul lana. Qur'an eyo gye tulaba kyetaago kyaffe, buli yenna ali wano Qur'an kyetaago kye. Onaatugamba ki nti bw'olina ekika kya ilimu kye wasomye ekisinga Qur'an al-Karim? Allah yagamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti omubaka aligamba nti waqala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Omubaka aligamba nti ya Allah, abantu bange bafuula Qur'an eno ekisengibwa, basenguka Qur'ani, baleka Qur'ani. Inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ebyo omubaka aligamba Allah ng'alaba abantu kwegamba balekayo kye baali bateekeddwa okubeera nti banoonya mu bulamu buno obw'ensi. Kuba Allah subhanahu wa ta'ala okutukwasa Qur'an ye constitution yaffe Allah gye yatukwasa. Kuba Qur'an ffenna Allah subhanahu wa ta'ala mwe yateeka obulungamu bw'abantu bonna butya bwe banaawangaala obulamu bwabwe bwa duniya. Nga bw'olaba Allah bwe yagamba Adamu alayhi salamu bwe yamala okumuteeka ku duniya, yamugamba nti gye nkusindise mu duniya, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ndi singa obulungamu bunaakujjiranga n'obeera mu bantu, faman ittaba hudaya, oyo yenna anaagoberera obulungamu bwonna obunaaba buzze gy'ali, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, tagenda kubeera naku yonna wadde okunakuwalizibwa wadde kwegamba embeera y'okutya kwonna, kuba anaaba ategedde obulamu bwe butya bw'asaayidde okubeera nti abuwangaaza. Kati obulamu bwaffe bwonna, gedeni obulamu bwaffe, hidayati y'obulamu bwaffe Allah yagiteeka mu Qur'an. Naye kikwasa ensonyi musiraamu nganze, musiraamu gwe, okubeera eyo nga Qur'an togimanyi. Allah yagamba alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, nti abo Allah subhanahu wa ta'ala be yakwasa ekitabo kye Qur'ani, be yasaako ekitabo ya'rifunahu, baba bakitegeera, kama ya'rifuna abna'ahum, nga bw'obalaba engeri gye bamanyimu abaana baabwe bwe batyo bwe bamanyimu Qur'ani al-Karim. Omuntu omuzadde amanyi kye bayita omwana gy'ali. Okumanya kw'omuzadde eri omwana we kinene nnyo, erimu gy'alina ku mwana we mpitirivu. Olaba omuzadde omwana akola ekikyamu naye ate n'asigala nga ye amuwakanira kuba agamba nti ono omwana wange. Kitegeeza ki lwaki amuwakanira? Abnaahum, nga bw'obalaba engeri gye bamanyimu abaana baabwe, wakadhalika era kyekimu engeri gye bategeeramu Qur'ani al-Karim. Naye kituufu olwaleero nti ekigero kye tumanyimu abaana baffe kyekigero kye tumanyimu ekitabo kya Allah. Era Allah n'atugamba eryo bbanja gye tuli lifuula ebbanja, nti kituufu ndi muzadde eka, abaana mbayina, naye ekigero kyemanyimu omwana wange kyekigero kyemanyimu ekitabo kya Allah. Kuba yeyo irimu gye batugambye faridatan ala kulli muslimu, ndi kyateeka ku buli musiraamu yenna ekigero ky'omanyimu omwana wo, ky'omanyimu Qur'an al-Karim. Era Allah n'agamba alladhina atainahumul kitaba, abo Allah be yakwasa ekitabo, abo Allah be yawa ekitabo, si yeffe, yatilunahu hakka tilawatihi, bakisoma mu butuufu bw'okukisoma. Naye kituufu
olwaleero Qur'ani naawe ogisoma nga bweteekeddwa okubeera nti esomebwa, oba ogisoma nga bw'oyagala. Kituufu kale ogimanyi naye ogisoma. Omusajja yajja eri Hasan al-Basri rahimahullah, Allah amusaasire, n'agamba nti ya Hasan al-Basri, owaaye gwe Hasan al-Basri, inni sami'tu anna kulla ma'siyati al-iqab, nzize mpulira nti buli kyonoono omwana Adamu kyakola kiriko ezambi, kiriko ekibonerezo, nti buli kyonoono omuntu kyakola kiriko ekibonerezo Allah kyamubonereza nakyo. Omusajja ajja eri Hasan al-Basri rahimahullah, Allah amusaasire, amugamba nti inni sami'tu anna kulla ma'siyati al-iqabu, nti buli kyono nzize mpulira nti buli kyonoono omwana Adamu kyakola kiriko ekibonerezo Allah kyamubonereza nakyo. Naye fa inni asaitu Allahi kathira, naye nzize kwegamba nga njemedde Allah subhanahu wa ta'ala kinene, nze njemera Allah, nze nkola ebikyamu ebyonoono biyitirivu, naye walam yuakibuni, naye Allah nga tambonerezanga. Muwulirize, agamba nti fa inni sami'tu, nze mpulira nti anna kulla ma'siyati al-iqabu, nti buli kyonoono omuntu kyakola kiriko ekibonerezo Allah kyamubonereza nakyo mu duniya. Naye fa inni asaitu Allahi kathira, naye nzize njemera Allah, nkola ebikyamu bingi ebinyiza Allah, naye walam yuakibuni, naye tambonereza. Hasan al-Basri n'amugamba nti wakamu akabaka Allahu wa anta la tadiri, mirundi emeka Allah subhanahu wa ta'ala zaza akubonereza naye nga gwe tomanyi? Mirundi emeka nga Allah akubonereza naye nga gwe tomanyi? Omusajja n'agamba nti fakaifa, butya nga nze siraba, ebyonoono nkola bingi naye Allah tambonereza. Kati ate gwe ngamba nti wakamu akabaka Allahu wa anta la tadiri, nti Allah ambonereza naye Allah akubonereza naye nga naawe tomanyi nti akubonereza. Hasan al-Basri n'amugamba nti wakamu tamurru alayka al-ayyam duna an taqra'u al-Qur'an, nakumeka ezikuyitako nga tosobola kusoma mu Qur'ani al-Karim, tosomera muko Qur'ani. Ewiki neyita, omwezi ne guyita, n'omwaka ne gujja, naye nga tosobola kusomako Qur'ani. Omusiraamu, ekitabo kyo Allah kye yakukwasa nga ye constitution yo, gwe omusiraamu, n'otamanya Qur'ani nti kye kitabo kyo. N'obeeraawo omwaka ne guyita, naye nga Qur'ani tekuli mu bulamu bwo. N'amugamba nti wakamu tamurru alayka al-layali tawalin wa anta mahrumun anil qiyam, biro bimeka ebize bikuyitako ebiwanvu nga wa anta mahrumun anil qiyam, nga mu bantu abayimirirako ekiro ogambe nti nange kambeereko mu basomako Qur'ani ekiro, toliimu. Nga ne mubali Allah be yagamba nti kanu kalilan min al-layli ma yahjaun, nti kyalinga kitono nnyo gye bali mu kiro, baali beebaka kitono, okwebaka kwabwe baali beebaka kitono. Kitegeeza nti akaseera akaabwe konna akawanvu baakamala mu kubeera nti bayimirirako ekiro,
basomeko ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ffe olwaleero tuli ku ki? Omusiraamu Allah gwe yakwasa Qur'ani n'obeerawo nga tomanyi bukulu bwa Qur'ani, sooka owulire omubaka ekigambo kyagenda okugamba nti inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, nti abantu bange basenguka Qur'ani. Naye agenda kukyogerera mu nnaku, naye nga ffenna eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye tusuubira ffenna y'omuwolereza waffe. Buli yenna ali wano mu ddarasa ey'olwaleero kimanye okitegeere nti olwaleero mu bigambo bye tufa okubeera nti twegamba twejjukaliza emitima gyaffe mubaddemu ebigambo bibiri. Ekisooka nga kitukubiriza tubeere abanoonya okumanya, naye ng'ate irimu esinga n'obulyazaamaanya bwe tulina obunene bwe kubeera nti Qur'ani tugikubye amabega. Omubaka yagamba, omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam nti inna kulla qawm, nti buli kibiina kyonna, buli ku kibiina kyonna lahu sharafan, bayina ekintu ekyekitiibwa eky'omuwendo ennyo kye beenyumiikirizaamu. Buli kibiina ky'olaba eky'abantu kiyina ekintu eky'omuwendo ennyo yatabahawuna bihi, kye beenyumiikirizaamu. Nga bw'olaba olwaleero tewali kibiina nga tekirina constitution, era constitution eyo gye babeera nayo kyekyo eky'okwenyumiikiriza kyabwe, nti akola obulungi yenna mu kibiina ateekwa okubeera ng'agoberera ebiri mu constitution eyo. N'akola obubi wekubeera kumutereeza, wekubeera kumukwata nsobi, tumukwatira mu constitution. Naye omubaka n'agamba nti wa inna sharafa ummati, naye ekyokwenyumiikiriza ky'ekibiina kyange ekya umma yange al-Qur'ani al-Karim, ye Qur'ani y'ekitiibwa. Ate ffe olwaleero tugisenguse. Qur'ani gy'olaba eyo Allah omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ya'atil Qur'ani eyo egenda kuleetebwa ku lunaku olw'enkomerero wa alihi alladhina kanu ya'maluna bihi, abo abaagibeerangako mu bulamu buno obw'ensi, abaagikolerangako ku duniya kuno. Bw'erireetebwa Qur'ani ku lunaku olw'enkomerero, kiki kyegenda okubeera eri abo abaagikolerako oba abaagiwangaalirako oba abaagiteeka mu bulamu bwabwe? Egenda kubeera shafi'an. Ku hadisi emu omubaka sallama yagamba shafi'an li ashabihi, Qur'ani egenda kubeera muwolereza kwoyo yali mukwano gwayo. Naye hal anta sahibul Qur'an, ekibuuzo, oli mukwano gwa Qur'an era ogyagala? Wama huwa min al-matlub min al-Qur'an, kiki kyetuluubirira mu Qur'ani? Lwaki Qur'ani fenna batugamba tugisome? Ekigendera kyayo kyeki? Ekigendera ky'okusoma Qur'ani kwe kubeera nti kwegamba bifahmihi, okubeera nti tugitegeera, wal amalu bihi, n'okubeera nti tugikolerako. Kyekigendera ky'okusoma Qur'ani eyo. Si kifaananyi nti bakituwa nti Allah subhanahu wa ta'ala yagissa oba yakwegamba yatuwa Qur'ani kibeere ekifaananyi eky'abantu b'ekibiina ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nedda ssebo, Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yagituwa era yagissa nga ekigenderwa kyayo abantu b'ekibiina ky'omubaka sallallahu alaihi wasallama okubeera nti kwegamba bagitegeera wal amaru bihi. Oyo yenna era n'agamba
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yagamba anti al-matlubu min al-Qur'an huwa fahamu hi kwe kubeera anti kwegamba ekigendwa ky'okusoma Qur'ani kwe kubeera anti tugitegeera era ne tugimanya amakulu gaayo wal amalu bihi n'okubeera nti tugikolera ku Qur'ani etugambye ki Qur'ani kiki kyekugambye kyekigendwa kya Qur'ani eno si kubeera kifaananyi nti kangiteekeeka oba kyekitabo kyaffe eky'obusiraamu nedda ekigendwa kyayo tubeere nti tugisoma era n'agamba nti fa illam takun hadhihi hammu kino we kitabeera nga kyekiruubirirwa kyekyokusoma Qur'ani yagamba nti lam yakunu min ahli ilmu wala ddiini tobeera mu bamanyi ne bw'onaagisoma Qur'ani naye nga gwe kigendererwa kyo si kyakubeera nti ogitegeera wadde okugimanya oba wadde okugikolerako gwe tetukubala mu bamanyi oba ab'eddiini tetukubala mu bamanyi ba ddiini abategedde be abanaagisoma Qur'ani ate oluvannyuma lw'okugisoma bagikolereko Qur'ani eyo gye batugamba era Allah gye yatussaako nga nayo bbanja gye tuli Allah yagyogerako ki yagamba mu bimu ku bigendererwa bya Qur'ani yagamba nti kul nazzalahu biruhil qudus nti Qur'ani eyo yassibwa na mwoyo mutukuvu Jibrilu alayhi salamu liyuthabbita alladhina amanu ebeere nti enyweza abakkiriza mu bukkiriza bwabwe naye ng'ate huda nga bulungamu lilmuslimin wa bushirari lilmuslimin nga bulungamu ate ng'ejjudde amawulire ag'essanyu lilmuslimin eri abasiraamu bonna ekigendererwa kya Qur'ani okubeera nti kwegamba Allah yagituwa liyuthabbita alladhina amanu ebeere nti enyweza abakkiriza mu bukkiriza bwabwe kyova olaba olwaleero abantu imaani zaabwe nnafu ebyeddiini si bye baliko bali ku byabwe lwaki al-Qur'ani laysa fi hayati al-muslimin Qur'ani mu bulamu bw'abasiraamu teriimu naye bwe tunaateeka Qur'ani mu bulamu bwaffe tujja kutambulira ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala era ogenda kulaba ng'abantu bonna bategedde nti lino lyekkubo lye tuteekeddwa okubeera nti tukwata naye olw'okubeera nti kwegamba era kyekigambo Sheikh kyagambye nti al-matlubu min al-Qur'ani kyetunoonya mu Qur'ani okubeera nti tugisoma huwa maani kwe kubeera nti tugisoma tugitegeera amakulu gaayo ate oluvannyuma lw'okugitegeera amakulu gaayo wal amalu bihi tusobole okubeera nti tugikolerako ate oluvannyuma lw'okugikolerako n'agamba nti fa in lam takunu hadhihi hammu kino we kitabeera nga kyekiruubirirwa kyo oba ekyokukwata Qur'ani oba gwe wagenda kukwata Qur'ani naye ng'ekiruubirirwa kyo kikyakubeera nti otegeera Qur'ani ate era ekiruubirirwa kyo kisakubeera nti kwegamba okolera ku Qur'ani agamba nti wa anta laysa min ahli ilm wala ddiini tobalibwa mu bamanyi ate era tobalibwa mu bamanyi ba ddiini tobeera mumanyi ate era tetukubala nti naawe oli mumanyi wa ddiini kuba ekigendererwa kyo kirala nnyo kyawukana ku Qur'ani Allah yagamba Qur'ani eyo gye tulaba gye batugamba tusome tuli ku ilimu obodda gye batukubiriza era gye mbakubiriza nayo olwaleero yagamba Allah nti inna alladhina yatiluuna kitaba Allah abo abasoma ekitabo kya Allah Qur'ani wa aqamu swala ne bayimirizaawo swala wa anfaku mimma razaqnahum era ne bawaayo mu ebyo bye twabagabirira sirran wa alaniya mu kyama ne mu lwatu ula yarjuna tijaratan lan tabur abo be basuubula business be bali mu business lan tabur etadiba be bali mu business etali mu loss omuntu asoma ekitabo kya Allah bannaye tebeera loss abatali mu loss
alladhina yatluna kitaba Allah, nobeera mu basoma ekitabo kya Allah. Oti onayimirizaawo swala nga kwegamba tusomye Qur'ani. Etteeka erikulagira oyimirizeewo eswala olijjawa liri mu Qur'ani. Wakadhalika omuntu asobola kubeera nti akola mirimu mirungi okujjako nga kwegamba ategedde Qur'ani, kuba Qur'ani eno ye amateeka g'ateeka okubeera nti atambulirako. Naye Allah agambye nti abo abasoma ekitabo Qur'ani ne bayimirizaawo eswala n'okuwaayo ne bawaayo, yarjuuna tijaratan lan tabuur, beba abali mu bizinesi etaliimu loosi. Bwebeera bizinesi, olwaleero bizinesi ki gye basobola okugamba nti eteriimu loosi, n'otuula butuuzi era n'ogamba nti nedda eyo sigenda kugigendamu, naye ng'owulidde nti eyo teriimu kufiirwa, teriimu loosi yonna, ate teddiba. Olwaleero ng'abantu bakoze bizinesi mpitirivu, ne gy'olaba nti bizinesi y'amaanyi ejjudde kwegamba ejjudde amagoba, ejjudde okubeera nti omuntu afuna kinene. Wallahi mbalayirira Allah nga sibalimba, naye ejjudde loosi. Omuntu asobola okubeera ne bondi y'emmotoka empitirivu, naye ekikwewuunyisa nti byonna by'atunda bya bbeeyi, biri ku ssente, naye ng'ate ali mu loosi. Naye ng'eloosi naye agifuna. Eyo tuveeyo, tudde ku mbeera yaffe eno eya bulijjo. Mulimu ki gwe basobola okugamba nti guno teguliimu loosi, n'osobola okubeera nti kwegamba okugayaalirira? Tofiirwa. Naye Qur'ani gye batugambye lan tabuuru, eyo tijarata lan tabuuru, ye bizinesi omuntu gy'akola nga teriimu loosi, temuliimu kufiirwa. Obulungi bwa Qur'ani njibakubiriza mugiteeke mu bulamu bwammwe. Allah ajja kukyusa obulamu bwammwe, abufuula obw'omuwendo, abufuula obw'ekitiibwa, ate mugiyigiriza abaana bammwe nabo basome Qur'ani. Buli ali wano olwaleero naye yeetaaga ejjana, naye n'ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala ekikwewuunyisa nti yagiteekamu amadaala, naye amadaala Allah subhanahu wa ta'ala ge yateeka mu jjana gagenda kubeeramu bantu. Naye omubaka agambye, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugambye, welulubeera olunaku olw'enkomerero, idha kaana yawmul qiyama, welulubeera olunaku olw'enkomerero, kirigambibwa, baligamba nannyini Qur'ani, oyo yagifuula mukwano gwayo mu duniya muno, nti ikra'u, soma Qur'an, warattilu, era bw'olinnya, ikra'u kama kunta turattilu fi duniya, gisome nga bwe wagisomanga mu duniya. Okuwunda kwe wawundanga mu Qur'an nga buli yenna akuyimirira emabega, kwegamba agamba nti agenderere bugenderezi, asomere ddala. Bajja kugamba ku lunaku olw'enkomerero nti ikra'u kama kunta turattilu fi duniya, gisome nga bwe wagisomanga mu duniya. Gwe olwaleero eyiyo gisoma otya? Qur'an olwaleero gye tusoma, tugisoma hakka tilawatihi, mu butuufu bw'okugisoma, kuba Allah yagituwa ate ye yatulagira okubeera nti tugisoma, naye yatugamba nti yatiluunahu hakka tilawatihi. Abo Allah be yakwasa Qur'an bagisoma mu butuufu bw'okugisoma. Naye kigambibwa ku lunaku olw'enkomerero nti soma Qur'an ate bw'olinnya amadaala g'ejjana, ate gisome kama kunta turattilu fi duniya, nga bwe wagisomanga mu duniya.
naye wulira ekigambo omubaka kye yagamba nti fa inna manzilataka inda akhiri l-aya takra'uha, eddaala lyo lyogenda okubeeramu mu jjana lyeddaala aya gyogenda okusembyayo okusoma. Kitegeeza nti bw'olibeera na aya 100 ogenda kubeera ku ddaala lya namba 100 mu jjana, gwe olwaleero olina aya mmeka mu mutwe nga naali Fatiha gy'oyina, era naawe gy'ogamba nti osoma, gy'oyimiriramu buli swala ng'ogisoma, okyagitagaliramu. Gwe bw'onaagamba nti kale kangisome nga bwe njagala, Allah bw'atyo si bw'atyo. Allah subhanahu wa ta'ala si bw'atyo bw'agambye. Agambye nti abo be yakwasa Qur'ani bagisoma mu butuufu nga bweteekeddwa okusomebwa. Naye ate bw'ogamba nti kati nze kangisome nga bwe njagala, ebiseera by'okugirongoosa sibiina. Jjukira nti bajja kugamba ekigambo kiri omubaka kyagambye kitugambye nti ikrahu kama kunta turattilu fi dunya, gisome nga bwe wagisoma mu bulamu obw'ensi. Obulungi obuli mu kubeera nti buli yenna ali wano muzadde yandibadde nti asomesa omwana we Qur'ani. Omubaka yagamba man qara al-Qur'an, oyo yenna asoma Qur'ani, fastaharahu halalahu, n'agibeerako n'ateeka Qur'ani eyo mu bulamu bwe. Bw'obeera mwana n'osoma Qur'ani n'ogiwangaalirako obulamu bwo, ng'ebyo bye wasoma mu Qur'ani byekugamba naawe by'otambulirako era by'owangaalizaako obulamu bwo, ku lunaku olw'enkomerero omanye ekigenda okubeera ekirabu Allah kyagenda okuwa bazadde bo olw'okusoma ku Qur'ani. Ebyo mbigamba bazadde abali wano. Eri omwana asomye Qur'ani naye ng'amugamba, omanye ekirabo Allah subhanahu wa ta'ala kyagenda okuwa omuzadde yakusomesa Qur'ani. Omubaka agambye alayhi salatu wassalamu nti ulibisa walidahu yauma alqiyama, bazadde bo Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubambaza tajan, engule eyakayakana min dhuyui shamsi fi buyuti dunya, ng'okwakayakana kw'engule eyo kwegamba engeri engule wegenda okubeera nti eyakayakanamu ekitangaala kyayo kigenda kubeera nga wolaba ekyenjuba engeri gyeyakamu mu mayumba g'ensi eno. Sooka olabe enjuba engeri gyeyaka. Ekitangaala ky'enjuba obunene bwakyo, amaanyi gaakyo, yengule Allah kyekyambalo Allah kyagenda okwambaza buli muzadde yenna eyasomesa omwana we Qur'ani. Ate omwana kwegamba n'awangaalira ku Qur'ani, kigenda kubeera kirabo. Yauma alkiyama bannaye kizikiza, okujjako omuntu yenna anaakola ebirungi, buli yenna anaakola ebirungi yalisanga ekitangaala yauma alkiyama. Naye bw'owona endibaga n'obeera mu bikyamu, suubira kizikiza wa Allah. Naye Allah alaganyizizza omuzadde yenna n'asomesa omwana we Qur'ani nti Allah ajja kumwambaza engule, ng'okwayakana kw'engule eyo ekitangaala kyeyina kyenkanankana wolaba ekitangaala ky'enjuba engeri gyeyakamu mu duniya, mu mayumba g'edduniya. Naye omubaka abuuza alayhi salatu wassalamu nti fama dhannukum billadhi amila bihadha, bwe kibeera bwe kityo ku muzadde asomesezza omwana Qur'ani, naye mulowooza ki ku mwana ye kennyini eyasoma Qur'ani? Kigenda kubeera kitya? Kigenda kubeera kitya? Kigenda kubeera kisufu.
mu hadisi emu buno bulungi mbubawa era nga mbakubiriza uragibukum lita'alimu alqur'ani mbakubiriza nga mbagaliza tubeere abantu abasoma Qur'an tubeere ne ragaba n'okwagala n'okuwankana okwegamba okuwankawankanira kusoma Qur'an n'okubeera ntugiyiga era n'okubeera nti kwegamba tugisomesa abaana baffe yatuuka okugamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omwana yenna anaawangala ku duniya kuno nakkiriza bazadde be ne bamusomesa Qur'an ne bamuyigiriza ekitabo kya Allah kuba ye irimu esinga bannaaye n'agiwangaalirako n'agikolera ate buli haraamu yenna n'amwesamba kituuka okugambibwa nti mu bulungi kuba ino hadithi eri mu fadaili qira'atul Qur'an mu bulungi bw'okusoma Qur'an hadithi akhrajahu al-Imam al-Muslim yajijayo mu kitabo kye n'agamba nti omuntu yenna omwana yenna anawangalira ku Qur'an ebiri halali n'abitambulirako Qur'an byegamba ate byeziyiza byonna n'abyesamba agamba nti agenda kuweebwa furusatan olukusa akakisa abadde abakakasizzaako okubeera nti bayingira omuliro ajja kumuwa furusa ewolereza abantu 10 mu bantu b'enjuye nga naye mu bonna abantu 10 Allah subhanahu wa ta'ala abadde amaze okusalawo nti abantu abo olw'emirimu gyabwe n'enkola yaabwe bateekwa kugenda mu muliro wekibeera bwe kityo nga bwe bulungi obuli mu Qur'an ewange ewuwo tulinze eki ku Qur'an okubeera ntugireeta mu maka gaffe n'agamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ja'alahu amamahu nti omuntu yenna afuula Qur'an n'agiteeka mu maaso ge nga y'omulagirizi we nga buli kyonna kyayagala okukola abuuza ku Qur'an atambulira ku Qur'an omubaka yagamba nti kaadahu ila aljanna Qur'an ebweto bweri mukulembera era nemutwala paka mu jjana naye waman ja'alahu khalfa dharihi yenna ateeka Qur'an emabega we n'agikuba amabega n'agamba nti nedda Qur'an kwegamba n'asalawo kwegamba ye awangaale nga kwegamba nga bw'ayagala si bulamu bwa Qur'an si Qur'an bwegamba n'asalawo bw'ati awangaale bw'atyo omubaka yagamba nti ekyo kyokka kyolaba Qur'an eyo gy'ateese emabega saakahu ila nnaari bwetyo bweri mutambuza okumutuusa mu muliro jahannam tusaba Allah abeere nga agututaasa kati ffe tulinze eki mbakubiriza tubeere nti kwegamba twerekereza nga bwe twerekereza bwe tuti ne tujja ku lw'obulungi bw'okunoonya okumanya ne tutuula mu duruusu zino mu darasa zino ebeere enkola yaffe bweti egenderere tutuuke ne ku siteepu endala ey'okubeera nti buli yenna ali wano tutuula bwe tuti nga bwe tutudde nga naye kitutuuziiza kusoma Qur'an abantu bonna batulabe ensi yonna etulabe nti abasiraamu abo bonna ekibatuuzizaawo bali kweyigiriza Qur'an kijja kubeera kya bbeeyi kijja kubeera kifaananyi ekirungi ennyo emikisa gyonna gye twagala mu bulamu obw'ensi Allah yagiteeka mu Qur'an muno mwenna abampuliriza abali mu maaso gange buli ali wano yenna alaikum bil ilmi mbalaamira nga nange serese mabega twekwate kunoonya okumanya kuba mwe muli ekitangaala mwe muli okuwa obuwanguzi bw'edduniya eno n'obuwanguzi bwa akhira gye twagala kuba omubaka agambye man salaka tariika yaltamisu fiihi ilma omuntu yenna yeteekerawo ekkubo
nti buli lwajjuma kangende waliwo darusu kangende nsome ku ddiini nga we muze bwe muti. Omuntu yenna eyeteekerawo ekkubo ery'okunoonya okumanya, omubaka agambye alayhi salatu wassalaamu nti sahala llahu tariqan ila aljanna, omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala amwanguyiriza ekkubo erimutuusa mu jjana. Abaayi kyembuuza, ffenna kiki kye tunoonya mu duniya? Ye jjana. Naye ejjana ya Allah tegenda kuyingizibwamu bantu nga bali awo bonna kwegamba bantu batalina kye bamanyi. Kuba byonna ebitutuusa mu jjana tuteekwa kubeera nti kwegamba tubitegeera butegeezi, tuteekwa kubisoma. Kati bwe tutaasome nga mpunzika ebigambo byange ne topiki yaffe, buli ali wano yenna kiteeke mu birowoozo byo era ogende nakyo okuva olwaleero nti babadde batukubiriza okubeera nti twandibadde tuteekangawo obudde era ne twefiikizangayo obudde ne tuteekawo akaseera k'okweyigiriza eddiini. Naye kitwala olwaleero nti bannaaye kyateeka gy'oli omusiraamu okubeera nti weeteekerawo embeera butya bw'otegeddemu eddiini yo. Kuba obulamu bw'omutima gwo, nafusi yo okubeera ennamu, eteeka okubeera ennamu ngo ekiramusa omutima gwo al ilmu billah, okubeera nti onoonya okumanya kwa Allah. Naye olwaleero abantu bajjudde ebirwadde mu mitima gyabwe, kuba ebiri mu mitima, irimu yonna eri mu mitima si ye irimu ya nafusi. Olwaleero abantu bali ku byabwe beekolera byonna bye baagala, naye okubeera nti buli yenna omuntu kyateeseeko kaweefube nga bw'omulaba kaweefube gw'ateese ku kyonna ky'omulabako, n'atabeera ku active ku ddiini ye. Lwaki tali active ku ddiini? Nti ekiri mu mutima kirala nnyo. Omutima gwe kwegamba yagutiika ilmu ejjudde, naye nga kwegamba teriimu irimu ereeta obulamu obulongoosa omutima gwe oba obulamusa omutima gwe. Abantu balina amadiguli, balina zi PhD, naye nga zonna omusanga nga n'okusaala tasaala, naye nga ate musiraamu n'ediguli aziyina akusinga okumanya. Naye lwaki? Nti kyeyatiika nafusi ye, kyeyatiika omutima gwe, tekiwa omutima gwe bulamu. Irimu y'eddiini yeteekeddwa okubeera nti kwegamba ewa omuntu obulamu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala fenna atuwe ragabatan wa rahaba, okwagala n'okuwankira okubeera nti tubeera mu bantu abanoonya okumanya. Allahumma amina. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusiime fenna akaseera ke tuwaddeyo ne tutuulako mu darasa yaffe ey'akaseera kano, okubeera nti kwegamba tubadde tutunuulira ku bulungi bw'okubeera nti tunoonya okumanya wamu n'okubeera nti kwegamba nga nti irimu esinga okubeera ennungi era esinga okubeera enkulu mu bulamu bw'abantu kwe kubeera nti basoma ekitabo kya Allah. Kuba bbanja gye tuli nti Allah yatukwasa ekitabo kye, tuteekeddwa okubeera nti tukimanya ng'omuzadde bw'amanyimu omwana we. Era Allah bwe yakwasa ekitabo Qur'ani, tuteekwa okubeera nti tukisoma mu butuufu bw'okubeera nga tukikola ki, tukisoma. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atusiima mu ebyo bye njogedde. Saba Allah mubeera mu kyonna ekisobye, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kibeera kyange. Saba Allah abeere nga nsonyiwa ng'omutonde byonna bye tusobodde okubeera nti tujjukanyiza nafusi zaffe. Tusaba Allah abeere nga atugasa nabyo era bitufuulire ensonga. Buli yenna ali wano
amuwe obulumi ne hirisun okubeera nti addayo ayongere okubeera nti anyweza omutima gwe okubeera nga yeekubiriza okunoonya okumanya wamu n'okubeera n'omutima ogw'ekizadde okubeera nti asomesa abantu be ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Okujjako ekyensembyayo nakyo ayina ekibuuzo ky'abuuza mu bigambo bye njogedde oba ky'atategedde yasobola okubeera nti abuuza oba okubeera nti wekiba kimuyiseeko okubeera nti tukimujjukiza kwegamba tusobola okubeera nti tukimujjukiza waba tewali saba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna abeere nga atuwamu bulungi naye kansuubire nti ffenna tubitegedde bulungi naye nga kibeera kikulu nnyo era kya buvunaanyizibwa okubeerangako wonna w'oba tutegedde okubeera ng'obuuza. Okubuuza tekitegeeza nti obeera mu bantu abatamanyi naye nalyo ddaala eriraga nti oli mumanyi. Okubeeraawo nga kwegamba naawe oli mu babuuza kabonero akalaga nti oli mumanyi. Lwaki? Oli mu bantu abanoonya okumanya. Abantu abamu kwegamba beekuluntaza ne balekawo okubeera nti babuuza ate ne bafiirwa ekinene ennyo kye bateekeddwa okubeera nti kwegamba bandibadde nga bagenda nakyo. Jazakumullahu khair. Saba Allah abeere nga abasiima ffenna atusiime ffenna ababadde wano abeerekereza akaseera kano ne tubeera nti tutuulako wano. Rabbana innana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا. اللهم اجعل القرآن مخلصا يا رب العالمين. سبح الله سبحانه وتعالى. هذه رنجة كريزة.